Nyongera okwanirizaako mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri ekyomunyu ku 3 ku Salt TV tuli mu bivumbuddwa tukyali ku nsonga z'omukyala Immaculate Nakawooya agamba nti ate bannamateeka be beddiza ebibye. Ku kyalo okuli ettaka erya Immaculate Nakawooya emutungo kigo embirigo n'okusika omuguwa kwazzeemu wakati w'abo abagamba nti nabo baliko we baagula ko n'abayambi b'omukyalo ono e Uganda. Va ku ttaka lyange ne va ku ttaka lyaffe bye bisula ku ttaka lino abagamba mbu nkiddamu mbu nabo balinako omugabo baakeera kusiba sengenge kyokka bano abatuuze tebabali bulungi kye basiba kye basala ebikondo bye basimba abatuuze bye bamenya kyokka jjukira nti na kino ku ttaka lino kuliko ebiragiro bya kkooti ebitakkiriza basaalimbirako. Ndowooza ebikondo bibyo biraba mbiryo mbikuulamu mbijjamu byonna kitegeera bino ebikondo byonna bipya bibasaamu bibyo waya twakagijjamu n'ebikondo mbikudde mbirikuddeyo byonna mbijjeyo biraba bibyo olaba byenkudde. Olwaleero tuziye mu ggwanga erya Amerika omukyala Immaculate Nakawooya gy'awangaalira eno gy'asinzidde n'awanjagirwa omukulembeze w'eggwanga lino His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okuyingira mu nsonga z'ettaka n'ebintu bye abaali bannamateeka bye baamutwalako. Mwami Museveni mukulu waffe tuddukira wawe tuddukira kawofiisi akaffe kali luddawa akaba Uganda Bone kali luddawa taata osanga nze sekamanyi nalabye wano baminisita bo ng'obasaddaase kubanga baatwala amabaati 100 naye bano abasajja batutte properties 6 mukulu nannyini nsi taata gwe nkaabirira buli kimu kyonna kyonna nkikoze abasajja mbakaabiridde abasajja mbeegayiridde wakiri mumpeeko ka property kamu bwe bananziika abasajja bagaanye. Omuntu watuukira okwegayirira eyamutwalako ebintu by'okubaako waakiri akatono kaamuwa wamma ngenda musebeera etuuse ku nnyoge. Mukyala Nakawooya ogamba nti bampeereza bu messages wano obuntomentinga nga bamanyi nti ndi mulwadde. Nina bu message wano Muzayi Museveni kambukuweereze bangamba bagenda kunkwatira ku airport bwe nzija nga nzungana n'obwana bwange tetujja kufuluma airport. Nina wano messages Mwami Museveni taata mukulu waffe gwe mukulu waffe nannyini nsi. Ogamba nti abasajja bakoze eki? Abasajja banziguddeko gwa international terrorist. Message mbulina wano bantomentinga tibanjigiriza Kampala. Mukulu bano bazzukulu bo gwe bakoze ekyo bantaaseeko ntaasaako bazzukulu bo bano ab'ekyejo. Sajja bakutte ebyapa byange ebimu babyeguzizza tebansasuddeeko wadde 10 naye bagamba baabitwalira mu mateeka. Mukulu ani gwe wawa obuyinza okuwa abasajja bano license? These are licensed advocates of the court. Naye mukulu gwe wabawa obuyinza okutunyagulula. Jjukira na kino bannamateeka bano bennyini ngamba Samuel Okiti ne banne be bamutiisatiisa nga pulezidenti bwe yali agenda okutwala ettaka ery'abatali mu ggwanga mu biseera ebya lockdown okukakkana nga bamuwaliriza okukkiriza bye baali baagala olwo ettaka n'ebintu ebirala ne batanula okubigabana olutali luno.
ogamba nti bagamba nti ki? Bagamba byonna bye baakola baabikolera mu mateeka bagaayi bano bazzukulu bo omukulu ntasaako bazzukulu bo. Bwe nfunye ebizibu n'enkayalinga era looyo omulala bano bonna bazzukulu bo mukulu Museveni. Bano bazzukulu bo gwe wabakuza ekyejo, abasajja bakyejo bankubira amasimu bampeereza bu messages obuntiisatiisa nga bwe bagenda okunyiga ng'amataka be bagatutte. Balina abasajja ab'embundu. Nange taata mpaayo embundu emu bweti egende ku luggi lwa Lwere lwa Nyaaga enoonye omusajja gwe bayita Samuel looya muzzukulu wo. Bamukyeko ebyapa byange, ebyapa bitunze. Bwe njogerera kati nina message eva mu DCFU bank yagitwalayo taitemu afune sente yakwata taito etaliiye n'agitwalayo. Simanyi oba yagitwalayo ne bamuwa sente. Ebyapa abigaanidde, ebyapa si bibye mwami Museveni abigaanidde. Mpaayo embundu emu. Nakawooya tasaba mmundu kulumba kutta bamunyagako bintu bye. Nedda, mukazi wattu alowooza nti pulezidenti alina obusobozi okusindika basajja be mu Lwere lwa Nyaaga Company Advocates ne bakwata bannamateeka abamuyita ku litalaba. Olwo nno oba oli awo amateeka nago ne galamula abaagasoma. Biki ebirala kwawanjagiridde pulezidenti okumuyambako? Awo we tunatandikira. Bya Robert Mutebi ne Yasin Chikoyo, Salt TV Omunnyo.